Yes, okay, tugenda maaso entandikwa mutandisi artist view bebakuleetedde ekyali entandikwa mutandisi painting entertainment production. Tugenda maaso mpolampola nga bulijjo. A film by John Malowski ekyali entandikwa ulira omuddomu. Tutandika tuwulira omuddomu. Randy Quaid, Black Cadillac movie production name is video out emination azizo jiwulire. Shane Johnson tugenda mulamu ene tandika bagamba ni Josh Hammond ku screen eno sagala bakunyumiriza atenete Jason Dohring. Tutandika mutandisi Kirsten Warren, Victoria Barrows, Scott Boran ne balonza abazanyi kakati tugirengereja tuwulira gali owulira sauti sindiyo mchezo sauti ndiyo mbaya samu nanga gali eno weyolekedde tulengera waliwo engeri yakabaala moloka nyingi ezaali zipakinze obudde bwa kiro zisimbula abafunye maali Miriam Flynn ne John Lende ekyanitendo waffe megenda maaso. Kenneth Back ye producer egaali ng'enoonya weeja Steve Mill, Scott Jones ekyanitendo kwa filimu egenda maaso. John Malowski producer ulira ekiri munda nywa Will LDC ye screen player ekiri ekyakunywa bamuleetedde payinta abalazeni musajja n'abejjagala oyagala kwefulani ng'omusajja wano n'otunulira mukoka ziwambaza kumbe waliwo abatasanyuse nga bw'omanyi obubaala buno waliwo kye bayita roadhouse. Roadhouse ezi zino zibeera nnyo ku makubo naddala abatambuze zibayambira ddala. Wuliriza owaye okola oba osoma? College. Nsoma mu college. Oh, that's not bullshit at all. As a matter of fact, I currently attend the University of Minnesota. Wuyo You don't have to bullshit me, you know. tolina kunsiriwaza. It's like you in here all the time. Ndayo abavubuka nga mmwe High school. mwefula bali mu high school musimanyi muli bakulu mulina idea ziri fake eziriko myaka mingi kumbe oli muto. Kino tekyetaagisa kunnimba oba oli muto ekyali ntandikwa firimu egenda maaso. Omuvubuka agudde ku mukazi omukadde amuganza atutya nze obuvubuka bwe meketera ddala katotawana kunnimba mbw ate olina emyaka mingi kati nga tuvudde munda ate tuddako ebweru katono. Ekikulu naawe nsuulirira mwana gwe kale bakale oba oli wasomero oba ondabanga omukadde yogera sinnakyogera netoyinza okutenooga atoyina budde bwange nenze olwembeera naawe mpulira bulungi nange mpulira bulungi muli kati ono dda nondabako. Akabaala kano katera okubeeramu abakyala abakulu nga banoonya abavubuka tukirabyeko munda wali kati waliwo abali ebweru eno. Omanyi njagala nnyo ng'oyogedde nange yogera nange ono omusajja Ssekibotte kali naye n'ofuuka embuyagala n'akola ntya tonfuukira embuyego. Omukyala ono ali mukwano n'omuvubuka omanye ennaku zino osanga abavubuka banoonya abantu abali myaka gya bamaama baabwe ate n'osanga n'abaana ab'obuwala abato nabo banoonya myaka giri mumakitaabwe. Kati gwe twalengedde ali eno bonna abakyala baabo. So you want to know how I got it? Oyagala kumanya enagifuna eki The what you can't take it. ekyo kyotasobola kujjako maaso togira bagifuna otya You can tell me. banange kale era badde njagala ombuulire kane weddanjitulengana ng'omusajja bamukuba yagwa mu nnyama. Kati waliwo omuvubuka omutaata neetuuka nze nakulabye oli wa myaka 18 n'okukka wansi tonzijamu akaleega ebbere ne lizunguluka bw'otakyagala kasooke nkulage oli mwana muto okyayiga kankulage ne bamuka ku muswaki. I had this dog, nayina embwa Rennie. baali bagiyita Reddy. Old Rennie got a little jealous. Embwa eno we yalabanga nga ninayo girlfriend neewulira bubi. Drama. Embwa neryoka embwikula kati embwa ezimu ebisolo ebimu webeera nabyo waka domestically eba eyagala ogiteekeko okukwagala kwonna naye weekulaba nga olina omulala gw'oliko efuna ebbuba kati yamwagula. I'm watching him run. Kati mbwe embwa ne baali bagenda gigoba naye nga ate mugigoba bazadde be. So I figured, why should this goddamn dog get a run free? Neŋŋamba embwa eno tebalina kuleka ni bagiteekako restrictions era nalina okulaba nga efuna eddembe lyayo. So I shot him.
naye nagigamba bagireke kumbe noonyawo enjikubira sasi nagikuba essasi tekyakwagula muntu. That's the story of CJ and the dog. Eyo ye story eya CJ n'embwa. Baneegute mugwate mulembwa. Kiki? Omukazi asoose n'amuwaana oba waleka emwana egenda banenga oyina ekisa. Kumbe teyagireka yagitta. Yayeefula alina ekisa okusooka kumbe mutemu munda. Katugenda okudda eno. Kati naddamu okulabako ddi. Omukyalo ono alabika abeera eno. Naye nga bw'omanyi obubala buno bwekunyonyodde bayita road houses. Bubeera nnyo ku makubo abatambuze babukyamamu okufuna ebyokulya kunyumya getting connection and getting connected. Kati ono ali wano ye CJ eddalu limutabaaza. Olyokunyiga omuntu omutwe ng'ali ng'empeke nkunyige naawe. Tuba tuyo ogenda okwetegereza Akim and Brothers. Kiki ate Akim and Brothers? What did you say to Denise? Kiki ogamba ekizube waffe? The chick you freaked. Omukazi atidde yenna omukanzi omugambye eki? Abadde ayagala kumanya ku story embwa ne CJ, the story of CJ and the dog. Naawe gyoyagala omumanya. Tomalegakanga muntu kati yali eri omutima gumukuba. Say what you think I did. Mwoba biki byonna ebimulowooza byeŋŋambye oba byebimukanze nze ndiwokkanga ate kati muba muze kunkanga mbanga abaagala okudda mu kifo kyange ekyokkanga nze sikangibwa. Kati mbanga muze kuyomba nze siri muyombi wawula byensinga otegeera obulungi. Siri muyombi. Ewa muze kuyomba muli wakyamu. Fe tukanga ate bwe tuba tetukanga tukubira ddala bonna beefula nti bakubi. Waliwo laba firimu ekyalitandikwa laba ekigudde mu bbala ankubye ebimuno kunkubye nkwongera laba ekiri mu bbala laba ekigudde mu bbala baamukanyuga mpaka manju kumbe CJ ne bamuzaayo bamukuba omusiru anyononeddwa awo kawungezi waliwo abadde alondeddwa yajja asiba empale bane mubitwale bulungi oyogera ngaani kati waliwo yabadde ali mu mmotoka nga we yatadde ekimaali yamanya CJ alina olutalo lwatandise mulungi mu kutankula entalo CJ kati ate kazije CJ teyatambudde yekka ono emugaka nkomewo kumbe balenzi bano balina gye bava ekibuzo kiri nti bavaawa babadde bayitiddeko obuyitizi wano bakozi ba ntalo ogenda okweregereza omwagazaki mulwananga bannakyalo eno y'omukibuga ab'omukibuga tukuba tuti owulira oba tonnawulira owulira oba tonnaba wegendereze ono yaba yegendereza kubanga ono ye kyamuwa mulwanyi bannamige ani alina kyagamba ani alina kyagala okwogera Jesus, CJ. Katonda atusije. Such an awkward position. Buli kaseera onteeka mu kifo kiri awkward. Bannange tetwagadde tube tutwala oluyombo maaso mwenna muli bantu bakulu era mukiraba olutalo lwatandikiddwa we waffe naye mbadde ngezaako oluyimiriza mu nsonyi kwabo abawogose emba n'abalumu ebibuno. Si muze gwange naye era si bamwetegefu kuleka mukwano gwange ng'akubwa ntunule. So we are sorry. If you can let us go peacefully as we trying to do right now, please keep it calm. Mukikume nga temukikumyemu kuba sandi abagalize ekituuse ku mukwano gwammwe namwe kibatuukeko as you make a way for us. We are likely to go nga bafuluma. Just keep walking. Navaayo bamuwaana mwana kyovula twagamba ye oli wakabi nnyo avaayo azimba. Hey, listen. Someone inside. Waliwo ali mu motoka yabadde alina gwapaakinze mu motoka namugaka je dem bakoze fujjo bakubya abantu Katonda watu ogenda okwetegereza ebintu bino kumbe baleesa abalwanyi abalala
omukyala bamubbye gwalese mu ggaali bayingirirawo eggaali balese abalwanyi abalala ate mulaga wambadde manyi mwe bakubite mudduka ne babavuma n'obugalo obulaga okubambuka bakambuka nyini bano vaayo bwana kibadde beautiful bwana ngeza okweregereza kaembatezinakisajja omupye nenga banange Sexless someone wears Chloe? So why'd you start the fight? kati weewunya munaabwe olayika adayagala kuwawulira mumuruka naye ovubuka ekintu kyamaruka tewalwawo ekintu ky'okuwayo okugabagaba emineke abanguyira emineke I see the sob just so weird. bagenda maaso beeyongerayo naye nga bamuwaana ku kyokanyuga emuŋumi musajja mulungi nnyo era omuntu yenna gwe bayita kwega protect oba the lion of the group ateekeddwa okuba ndi amanyi okulwana okukira ku balala singa abagudde emitwalo solo gibajjamu bwe baogera ku byokulwana naye tamanyi kulwana ye muto ku bo bwana omukazi ankoze ebintu byesirabanga nako mu bulamu obw'ensi anyumya ekibadde eri yasoose kulimba muntu mukulu kumba amaaso galagirana mwana muto omukazi namugaa totti abavubuka bangi benkoze eki benkikoze naye jawo naye nkikole abalenzi balimbalimba nnyo emyaka kuloka baba baagala okwagala abakazi ababakira ku myaka kati baawo beeyongerayo mwana sijje muzimu ku nnaku zino kiki mu nnaku zino ojja kutusuula mu kintu kye tutajja kusobola kwejjamu Not in a million jillion years. not in the million jillion years Scotty. nga tulina Scott The man. musajja oyo ye kafulu waffe wamasiwa ekiri mpologoma yaffe omanyi abaye bayinza okutuuma amannya Eagle Crow, Iron Fist, simanyi the Monster egenda maaso bajja kutuuma amannya gonna seŋŋoma kati ogenda okwetegereza How come you keep looking? kikyolaba There's this car that's been behind us the last couple. waliwo emmoloka tugoberera naye nga nakirabye obwedde tutambulirako okuva tetwasimbudde ku bbaala yiyo nzirugavu laba emmoloka Big that car. moloka nene moloka I think this may be some of my fans from the bar, huh? oba abamu ku bagobere bafaanizi baffe They are, yeah. tuleka tufunye abawagizi batugoberera balaka twagala Cadillac. Cadillac. 1957. Oh man, so tough. 1957 omwaka mwe bagikolera Love myself. Cadillac Dinosaur. yamaanyi eyina horsepower eyingira kumpi eri mu 3.05 liters eyo manya ndi ebeewuuta yingini ebaka yamaanyi olwabayitako mu koona maaso neeyimirira yiyo Cadillac 1957 ebadde ki And I'm guiltless at last. ono yagambye mbu baleka bafaani baabwe eŋŋumi gye bakubye mu bbaala wali ebadde mpitirivu nnyo okutuuka obbaleetera abawagizi n'akubaagala ennyo abantu abawagira ebikolwa byabwe nze ŋŋamba faani wo alina kuba faani wo ng'okola ebintu ebimunyumira naye ebintu biri nga bibaddemu amaziga bagiyita black Cadillac For a while. Silently. Uncomplainingly. Mute, like a martyr. Dude, if you guys don't pull over right now, I'll pee right here. kati ono awulira yagala kukojowa era n'abagaye mutayimirira ngenda kukojowa wano tojja kukojowa ne batandika omukozesa effujjo munaaba bagambye mukojo ogumuluma banaye temunsunda nnyo mujja kunja byakawago akawago ne bavuga ne bava ku bbala kakati omanyi mu sizoni ez'omuzira oba we guba gugwa obunyogovu bwe bungi nnyo to the extent nti ne lakes oba ennyanja ezimu zikwata omuzira basikingirako n'okuvugirako emmotoka kale kye baliko kumbe Cadillac eno 1957 make eri wano eri horsepower 3.05 liters eba nkambwe yamaanyi kisodde I'm just saying, if you wait for it, quickly, come on. bane mujja kundeetera obuzibu abazungu That is what I'm saying. bananga ennyanja zino omuvugirako This is good, huh? ennyanja eba yakutte omuzira wabaawo obuyanjayanja nanyiga mpaka mu 10 emmotoka nkadde kyava sikandi break omulundi ogu bavubuka bafujjo gy'emyaka wabawo kyotanenyeza mwana ng'akikoze giba gy'emyaka
egyo emyaka giba gyakunyumirwa buli kyoyagala kyonna oluvannyuma embooko ne zizuukuka tannakojowa neyekeberera tannakojowa kyava afuluma agenda akojowe wabula emmoroka eri ezza ebagoberera ebadde ebbali ng'ebalaba obunyogovu buyitirivu akojowa Tonight, man. mwana ekiro kya leero Yeah, I guess this is it, huh? kyekyo I guess so. jjukira abaddemu n'ekikazi naye totegedde ani akisiseemu Get on a tanker. Tomorrow? kireka balina kutuukira wootega enkya And do what? Just... tugendayo ekola ki nga tugenza omulaba balina gye bava baddaka It's really bleak, man. Nah, not bleak. baabo Romantic. Yeah, I'm gonna read a lot of books, man. Hemingway. kakati ontagala genda nnyo mwana ku bya bitabo nyomayo ebitabo olumu amateeka gaga olina otambulira ku mateeka Okay, alright. Or maybe I'll just get drunk every night and pass out like my old man. kakati mb'olumu agenda maaso n'atameeramu Yeah. ku mwenge gumukuba ne gumugirako ddala You came all the way from Yale just to say goodbye. That's sort of goodbye. More to... You celebrate... ebiseera ebisinga si kirungi omuwala okuba ng'obadde omwagala naddala abali ku mukwano ogwewala n'otambula n'ogenda nga tomusiibudde wakamusiibudde You know, what it was. naye ekyekiwala kibadde kiri kyetegefu infact ekikyala bano abavubuka bo balinga bino ebyoto ebitaboola nku kale owenkanyanya okwatibwamu ku nsonyi n'olaba ng'olinga ali mu lulumba ng'olumba ejjajjaawo ogenda okweregereza oli akuba enduulu kikyate jjukira eno ebeera nnyanja oba omugga lake kati gwabadde akojowa balaafu wuuno Don't panic. papa All right. balaafu atandise okumenyeka balaafu bw'amenyeka ogwayo bwegaba amazzi ga mugga jjukira gaba gatambula oba owedde okugwayo kwe kukwerabira ono najja amuyambe ye scott gwe balina we wakabiyo master plan na buli kimu olengera ennyafa abeera ashatalinga nga glasses ne bamugjayo nange munsike wabaawo awagonda olengere babadde bavuge mwana onyambe mwana gwe wakabi wange mwana Okay. wende ojja kubeera bulungi kati okumenyeka looza kukomyawo wetegereze ate emmoroka bagiresa wegendereze jawe emmoroka wemenyekeraawo muba musigaddera bafujjo vuga ne bavuga bave wano efirimu egenda maaso ekyo kitegeeza ki beyongereyo bali mu bbala Miles. What, the Minnesota line? About 90? You in a hurry? ono alina obunaakano bwagenda ng'aluma For what? Right. ya Your future. Yale. Skull and bones, all that shit. No, I have deep concerns about my future. bagenda maaso buli omu anyumya ku biseera bye byomaaso birabawa He was talking about it. omanyi omuntu yenna n'atandika enkulaakulana sooka olowooze ku biseera ebyomaaso wawe weeraba ono yaga atalina kyalina ku biseera bye ebyomaaso tayagala nabirowoozaako nnyo Like a thorny crown. See, that's one of those things that you... kati buli kaseera mbu ono abeera nga thorn crown omuntu obeera ka crown obeera nga kazanyirizi kwe gamuba tolina mulamwa crown You know what Granddad once said to me? He said, people equate silence with brilliance. ebiseera ebisinga ono ye buli wajjukira ebigambo bya jjajja bye yamugamba mbwe abantu abasinga babeera bagezi nnyo oyinza obalaba nga basiriikiridde ng'abasiru naye silence eyo olumu ebeetegeeza brilliance With depth. omuntu atayogera ennyo kitegeeza aba ayogerera munda nnyo kati baba bagenda tufudde UI. Underage. Shit. bonna abali wano ba under age As long as you don't break into some sobbing... abamu munange baba balina mu myaka egito obutabakkiriza kuvuga oba okunywa kati ate bano banywedde kati ekiro ate tebasuubira kusanga poliisi omukulu yabagwako firimu egenda maaso ofisa sitole ki It sure is. waliwo obuzibu ye ecupa ono n'agisenda eri kumbe ofisa alabye dda muli bulungi eyo The problem is mine. ekizibu kyange si kyammwe Froze to death on me.
banange munyambe sisirana nenja freezinga Here. obunyegovu bungi Have a radio or something? Call for help? yamugato ina radio wekindu kyonna osobola okuyita obuyambi How about a ride? Come on, I'm free. wakyaye muntu alakuba ne muleke neme kusiralirano okusabanga otoola ono yayingidde dda munda musirikale moroka mbwe badde musiranyeeko bambuziza buzibu kikweni obuzibu sibwamwe naye bwange moroka nekyanzeeko olina mugaa lwaki tukubye essimu bakuleetera obuyambi ecupa nazo ziri wano ziringita okulaga omusirikale nti obedda munywa bazikweka Call my brother. n'agamba njagala mugende maaso muntwaleko nfune wenyinza okuyitira muganda nga ajja nyambe alina muganda we Do that again. ono gwe bayita Randy Quaid original name zifirimu egenda maaso I gotta be the only cop in the universe still driving an 86 Chevy. n'amugamba anyinza okuba ndi nze nzekka mu sirikale mu North County eno avuga 68 Shelby moyoka gy'avuga Shelby. Well, welcome to Wisconsin. tubaaniriza mu Wisconsin tuli mu Wisconsin Car. What kind of car is this? motoka yani Sub 900S. motoka nungi Yeah. agiwaana So what brings you boys to the dairy state? kyekyabalese eruyi eno We're on our high school debate team. mbu bali ku high school debate team Got back from the quarterfinals of mbadde bava mu quarter finals eza debate Bait Off. How'd y'all do? bigenze bulungi We won. twawangudde On to the semis. mu bawanguzi ecupa nga zeetala abaana ab'essomero munywa namu Where did those come? zino zavudde wakebuzaabuza Guys, have you been drinking? banangu bedda munywa yeeyawula mu miggo gyabwe Ah, leka naawe ndi off duty olowooza nyinza okugamba ndi ate yohana alesi wamama omuntu teka ate nga manda alesi kali alesi bayake era bamuyina bamunywe bamunywa selling out your pals, you little weasel. Yeah, you little. n'agenda maaso n'amulaga kikola si kirungi okulaga ni muli miwunyo gwe n'oyagala ogyeyawulamu weegirekere banne kikadde katandise obedde munywa mwenge temuŋŋamba ne munywa ne muvuga ng'akimanyi nti embooko ziri awo Ah, of course you did. wuyo You can't get lucky at the roadhouse, you might as well snip it off and mail it in, huh? Well, technically, I got lucky. naye ekituufu nafunye omukisa One, and she had a really thick bra strap. kati engeri omusirikale ono gy'atalina buzibu mbunne era omusirikale ono talina buzibu That's what that means. kubanga ali ofudite ng'atandika okunyumya ababuuza gye baguza akenge babadde mu Road House Allowances. bagenze mu Road House Limits when CJ got into a fight and ono anyumya emboozi ebadde mumanju yagudde ku kinamukadde bukutu namukadde bukutu namufuuka kyamutaamira najja agenda akugamba ono walwalwani nankane 2? ali mu kunyumya bano ne bajja bagwa mu lutalo lwe baleese lwe lusinza omulemesa naye kale awulira bulungi kuba ku myaka gy'abadde akyali embeerera baalumya ennume yagiwonye obadde okimanyi n'embeerera mugugu omulembe guno okusanga oli ng'ayenyumiriza mu mbeerera oba fala kati olina kubeera mutaaguule oba mutaaguufu amakulu nti either olimu olukrokodayiro nga buli ekiri awo Yeah. ono agenda okulira akawoowo kakikempulira You ain't kinda, funny, right? omanyi muli fane Hilarious, Chad. omwami nga gyabawa emboozi naye enseko ze nazo zirenga eziri ku minzaani abalaki You got something there on your nice clean leather jacket. kaakati nno ku leather jacket yo newakubadde yandibadde nnyonjo wabula waliwo ekyagikwatiddeko egyo si mmwa gya mukazi egyo mimwa gya mukazi bavubuka mulayika gye muva ne gye mugenda mulayika mwagala nnyo ebintu by'okusanyuka The tail on you. n'abayimbira akayimba bavubuka naffe twaliko abavubuka aliko lipstick It looms large in his legend. my brother, all Ivy League quarterback, 2 years running, Yale, Oh, great. n'agenda maaso n'amuyisa legendi Scout, and Reebok. musajja wa kabi Scott And form a small religion around the guy. Maybe make him a shrine of ice and call it a night, huh? Hey, look, all I'm saying. bamaze ebbanga ddene nga bakolaganira wamu ng'abooluganda lwakuba kano ko
emiwunyo bwe gijja kabaka agala kudduka. Yeah, okay. Bali mu mboozi batuteko police officer gwe basanze ng'asiraanidde ebbali. We call it the streak. Bamunyumizza buli kimu. Omanyi okunyumya si kubi naye n'okunyumyanyumya ennyo erudda si kulungi. Katono ng'abaga atukwate wali musirikale yabalaga naye baba bagenda nga bakawula eno jukira bali mu nsozi nyingi eno n'omuzira gwali gugwa sizoni ya muzira abantu babeera nnyo ewaka obubaala bukola nnyo okunywamu ogenda okwetegereza 1957 yino ekomyewo Cadillac Black Cadillac movie. Emmotoka etwagazaaki jukira bagambye mbu eri 3.05 liters eba nkambwe emisinde eba emyanya. Emmotoka eno evaawa yabayiseeko bano ebakoledde omuzira wali okuba bagenda ku muzira emmotoka yabayiseeko obadde bagisuubira egenda naye n'emmotoka kiki? The language comes with the face. Know what I'm saying? Sure do. From the hut. Kakati ono agenda maaso we yatunulira enkovu ye n'amugaana naye enkovu eyo erina sitole ki? Have issues. Kubanga buli nkovu ebeera n'olugero luli emabega waalwo n'oli kwe kubikula olubuto n'ono naye yali abaddeko mu mbeera eyo. Enkovu eno talyerabira. Chuckles how manly. Wuyo I get this deer. talyerabira ekyamutuukako naye. The heart. I go to gut it. But the buck has life in him yet. He swings his antler and a damn point cuts me right here and just go. Agenda maaso n'okunyumya olutalo lwaliwo wakati w'okuba olwana n'omuzi w'emisango abantu abamu baba bakamba omusajja. Yours? Tugenda maaso. Kakati embuuza gwe yaji wagifuna otya? Nte yange Tripwire vet. nagifuna kwa Uncle Jimmy. Crazy dude. Nom zombie. Omanyi Uncle Jimmy ono seba alina It's the best time. enkola ye Do I know? yagamba nti nno ebyennyanja simanyi biba tebiraba oba ki ebyennyanja bifa nnyo okw'omwezi kati bayagala ogenda okukola kye bayise moonlight fishing oba okuvuba ku mwezi. That's a story. Yakanyuga eddobo ono omusiruko jjajjima eddobo ne lijja lyembaka yambaka Think about a scar. n'agamba ekiri ku nkovu tojjekweka Wear it like a badge. gyambale nga yambadde baaji totya Beauty. k'ogijjeyo obubalagavu bwayo kati enkovu ejjawo oba etya obubalagavu. You find that to be the case, CJ? Wuyo I'm gonna miss you, Chuckster. yamuganga ngenda kusuba kyakisita oluvannyuma lw'olugendo luno we tukutuusa gy'olaga wabula simanyidde baba bagenda ogenda okwetegereza. What the hell are they doing? Omusajja akola ki? Black Cadillac yiyo You should do something, being a cop. bannange wandibadde obaako ekyokola oli musirikale ate nze ndi off duty naga esaakoze leero emmotoka yange yasiraanye esaakoze nange wendi ndi mu kunoonya buyambire kakola kyokola leero tuli ba civilian ekiro yiyo Black Cadillac ogirengeda So long, Caddy. ekuta akazikiza yonna nzikivu eti yiyo ne batema kiro emmotoka enaani agirimu naye bw'otunula bweti mulimu ali mu kunywa kasigala mulimu nefiga endala gye tutolaba bulungi amakulu nti mulimu abantu babiri mmotoka ng'etandika firimu egenda maaso bano babadde bagenze dda nga balowooza oba abavuddeko omusajja n'alyoka aleeta emmotoka oba musajja oba mukazi oba kitambo oba kiki kyonna ekigikutte kiikyo kigireeta yeetegereze tulaba Black Cadillac Emmys production nga bulijjo ajja abayitako nga talinga tayomba talina luyombo n'agibaleetera n'abanga abayisa n'atabayisa n'agiteeka omusajja kikyaliko ategeeza ki alabika naye ali myaka gy'abavubuka ayagala reesi kati muwe reesi bw'abanga ayagala reesi omanyi abantu abalina emmoroka ez'ebbeeyi ez'amaanyi emmoroka eziri classic obulala kati ng'eyo aba ayagala nnyo alage nti tewali amuwunyamu kati mulage kikyolinamu kati ate ono ebyo byasinga okwagala omukulu chifu yamuwadde omuliro ono neyenyweza biri neruma kati laba eggaali kati giwulira yingini nkaddemu zino zirubalala naye ku yingini yeno gye bagoba
yingini ya Black Cadillac ebava emabega yaresinga nayo Black Cadillac moroka nsajja erimu 3.005 liters ogizanyirako manya nti yingini kirimanyi yino yiyo laba bwetwakidde nga zooti eringa lubengo ono nakuuta kayingini erina okutukuta ebanga etatukuta omanyi yingini enene eba tennawulira olugendo ebanga ogenda okwetegereza mu koona waliwo endala bano abaweta amakoona nga bagayaala ono namutemera wano olina akwata liri ovuga nadda moroka nsajja akomyewo oyagala kunkozesa kabenje kati ndaba akomyewo mu ngeri ya luyombo n'abayitako musajja muleka agende kumbe ono tayagala kupowa nga mumanyi abavubuka tayagala kusemba nakyo omusajja atuuka wali naaweta nono nagiweta nagisabula bbiri omugoberera ndabanga amugoberera simugoberera njagala muyisa muleke muyina omulaga nti naffe tatuzanyisa mumwenyweze laba firimu lololera katonda omusajja atandise batumira wali wajja zino Zwide Road Sikoti wagendereze Sikoti vamukuba lya maragari banange yatemera wano ayingira akazira omusajja neyeyongerayo Black Cadillac movie egenda maaso evamu emis production nga bulijjo twagala tuwenga tumanya lutaje bigwera ne filimu ya fen uli mamalamu omusubi omusajja ono atwagazaaki Goddamn car, man. Well, perhaps now is a good time to reevaluate your over-the-top attachment to material. bano bagenda maaso bamuwaana naye moroka ye kyeriko eringa eyise mu kibooko. Look what those crackers did to my car. Lengera gasi ekyakoze moroka yange. Daddy. Mwana. Sorry. Sode. Kaka twada ku halfway house cafe. Banafu batukira wano. Waliwo kakafa akalala kukuba okwo. It's a bad storm. Storm erabika efuuse mbaya. Wano we baapoyera. Mu ngeri yogezaako okwewogoma. Okwewala emitawaana omusajja oli gy'agezaako kwagala ogireeta obaleetera kubanga kukuba kuno kubako abantu bangi nnyo abalawula balina ebigendero ebitategeerekeka ate nga nabo tebaagala nnyo kutankula mitawaana jjukira batambuze tuli mu Wisconsin. Robbie ye agenda maaso eraliikiriridde dda ekyo kimuleetera okuba nga mweraliikirivu omusirikale amugamba waayi muganda omukulu tolina mweraliikirirako nze mbadde nga ndibadde omulaba ng'omuzira. Robbie atya nnyo. You had to come all the way to Wisconsin to get laid? Kati yamubuuza ekyabaleese Wisconsin okuleka gye baavudde olugendo luwanvu balinayo ku bakyala ono aleeta nnyo emboozi z'abakyala ye musirikale ono gwe bayambye jjukira wano balinga abaguddemu kakava katono omusajja oli oba oli awo abalinde nga tabalaba asobole okubavaako kati nno baba bali awo amasannyalaze ne gavaako bane amasannyalaze gagize buli omu afulume ne babagobawo babadde balindiddeko awo ne yabaga atuggaddewo mugende tetwagala kaakati bagenda okufulumayo mu kakafe ogenda okwetegereza ku ndabirwamu y'emmoloka yaabwe eno wind screen nga kuwandiikiddwako ekigambo nti your sin will find you ekibi kyammwe kijja bazuula. Ekyo ekigambo kirabanga ekitakola makulu naye kigazi. Ekyo kitegeeza ki? Kitegeeza Wisconsin efuuse too weird. Abantu baamu si bangu. Yagamba nti nze engeri gye ndi off duty saagala kukola judgment yonna ku bino. Jjukira naye wa mu kitundu kino ekintu ekisiimula nga kivaako. Endabirwamu erabika ekutta omuzira munda. Kati baba beetaaga ki? Yetaaga bugumu ne basimbula beeyongereyo. Your sin will find you. No. The guys in the caddy. Ekyo nno kitandika okulabika ndi kyeraliikiriza naye ani ayinza okuba ni akiwandiiseeko
jukira gye byatandikidde bakoze fujjo mu kabaala akamu kalodawusi oba obubala bw'okubbala. Weetegereze. I never do anything. I just... Kati ono yamubuuza gwe wakola ki? Jukira n'agamba ebintu ebitulondoola oba ebibi ebitulondoola ebituleetera ebizibu mu biseera eby'olwaleero ziba ensobi ze tukoze oba mu bigere bye tutambudde obubi emabega. Kati ono abuuza kiki? Ono agamba tamanyi kuba omukazi gwe yayagadde mu kabaala yabadde mukulu aye teyayogedde nti oba alina boyfriend oba ki. Just calm down, Robbie. Robbie kakana, Robin atidde. Kirabika abanoonya bawa mukyalo oli gwe yayagadde. Told you I'm gonna get you home. Yamugaye nja kutwala eka totya nja kutuusa eka. Wish you were my big brother too. Ekyamazima ono naye alina okweraliikirira ku muganda we. At the intersection, take a left. Yamugamba nti waliwo section awo. Gano amakubo agakulanga gawaayi tegaba masaŋŋanzira amakubo abiri we gaawukanira. Kyava muga akwate ku kono. Wabawo wayi section. Munange ng'ayitawo. Kajjukira batwala loodi. Bagezaako okwagala bannange ogenda okwetegereza emmotoka ebalinze eringa eyategedde nti bajja. Ki ekigenda mu maaso? What's the deal? Kiki ekigenda mu maaso? Emmotoka yiyo mulimu omusajja obo. Charlie. That road they're leaving open? Oluguudo luli lugenda wa? Sure. Deeper into nowhere. And Scott, I'm off duty and I got a wife waiting. Let's go. You guys get the fear? Ono yagamba ali off duty. Alina omukyala alinze tugende. Charlie, you're a cop. Charlie oli musirikale. What would you do? Kiki wandikoze? Listen to CJ. Take that road and get us the hell home. Nkwala bukwasi kubeere ne ntutuuse ewaka. Let me ask you a question. Kankuze kibuzo. Shoot. Genda maaso. Why would I want to go where they want me to? Lwaki nandyagadde ngende gye bayagala ngende? Kubanga wano waliwo amakubo abiri erimu ono yaliyimiriddemu. Liri lyakulekeddewo kitegeeza gyakwagala ogende. Ono n'agoing around the car. You're going around him. Scott, you the man! Scott gwe musajja. Amuwaana. Did I not? Olengedde. Man, he knew. Ono amagezi gamuwadde ndigenda n'eriri lye batakule bataliimu. Ono nye etuddukira. Kaakati. Maama nnyabo. Twakugambye kwambuka okkedira oyagala kutunyoomoola. Kivubuka gwe nakulenga olina ogufeesa ogugazi ogwo ekitegeeza emputu yakubangalala. Jangu wano. Emmotoka yennyini eringa oluyombo. Abagirimu tetumanyi kye baagala. Jjukira bano ku kigambo ekiwandiikiddwa ku mmotoka buli omu yeebuuziza omusajja twamukoze eki? Kigendererwa ki? Naskani break. Ono nno Scott naye si muvuzi wa wano. Lubalala bano b'owulira bakyampe. Bakuba emmotoka emugobanga. Kambwe. Emmotoka emugoba mundiivu. Emmotoka emugoba nkambwe. Yiyo. Nswakiivu. Nswakiivu. Why are they doing this? Lwaki bakola kino? Emmotoka ya Scott omusajja n'akajja ku kkubo kaakali. Yiri yedda. Gwe sijja kusobola. Kati mubaamu amakubo baba agalwawo okukozesebwa obuzira bumanyi okwata mu kkubo ne bukola entuumu bulanga empulukuku. Namugaa kyoba okola yimirira nze ndabe engeri gye nnyinza okuyimiriza abantu bano. Funawo oyimirira. Kati omusirikale agamba akooye alina okusooka bamuyimirize oba bapulinge over abantu banayogere nabo. Yamugaa Scott yimirira. Scott Robbie ayagala kaaba. Yesijja anyumirwa bunyumirwa. Kati yagisiba engeri gyeri lwa muzira. Ekiridde bukirizi. Ekiridde bukirizi. Mpaka wano. Mpaka wano. Musajja wuli yeeyongeddeyo. Allah. Katonda wange. These fucking guys. Sajja bano basajja. Kuna waliwo abasajja abakazi. Trying to kill us. Lwaki baagala tutta? I'm okay, by the way. Nze ndi okay.
Why is this happening? Ebikolwa bino bye bali mu bakula baagala batta lwaki bakola kino? I just wanted to ride home. Kale nze yadde yeetaaga okudda eka lwe byendimu. They don't want us dead, Robbie. Tebatwagala nga tuli bafulodi. They want him. Baagala oyo. Wangi? Oyo gwe baagala. Charlie. Hey, Charlie. Charlie. How come you're so hot for me to drag those guys in the caddy, huh? Laba. And why didn't you flash your badge when we were sitting back there? Lwaki tewafulashinze bajja asajjawo nga batugoba ne bamanya nti emmotoka gye wagoba erimu omusirikale kyandibaleetedde okupowa. Before we picked up Charlie? Nga tetunnaba kutwalako Charlie. Road, nobody was... Twabadde ku luguudo luno nga tetulina buzibu bwe twafunye. Crap on the windshield. Naye kati lengera gasiya gwe bawandiise ku windshield. It's nothing but shit. Nze mpulira nkoye kasasiro we alabika bali banoonya ggwe. Sins. Olabika gwe olina ekibi kye bakubanja wakola ki ssebo. Abasajja akituva mu mulukaafe n'obanyonnyola. Tetwagala kuba na bizibu byo ssebo. What'd you do? Wakola ki? Hey. Kibi ki ekyo kye bagamba ekikulondoola? You're not dragging us down with you. Tetugenda kuka magombe naawe ssebo. Togenda tuwalula genda magombe naawe. That's right, Charlie. Kyekituufu Kyale. Staying here. Tugenda kuleka wano. Come on, guys, let's go. Bane bajjama tugende. Gwe tosobola leka musajja mu kibira mubaamu ensolo. Gwe tomuleka yekka. He's a cop, chief. Musirikale tomuleka. He's a flash, chief. He's a bad cop. Oyo alayika musirikale mubi, bad cop. Ne mu basirikale mubaamu abalungi n'ababi. Naye alayika mubi. Balayika batugoba lwakuba ye. Tomuleka mu nsiko omusajja ensolo zibaamu. He's not a democracy. Olwalina naye ntunula ng'ensolo. Olwa ensolo etunula yali ng'ensolo. Something you're going to have to live with. We all have nights where we're revealed. Lengera. This is yours. N'agenda maaso n'alaga nti buli muntu olumu wabaako ekyo kye yaleka emabega ekimulondoola. Era ffenna tuba n'ebiro ebibi. The Lord be on my side. Wabula sikkiriza nti ekire ky'olwaleero kyange. Mutabani Robbi oli mwana muto wandibadde owulira. Baba bakyali awo ogenda okweregereza neene ebalumbyeyo. Yiiyo. Ejja kasirise mpola mpola. Eryoka esembera bano ne bapapa. Ne bayingira eggaali. Robbi yingira. Netandika. Etandise. Bamulese musajja watu bamulese omusirikale ono ddala ye mukyamu. Banange. Omusirikale bamusoda bawe wagambye. I know. Nagambye. Kati oba nga sigwe babadde banoonya lwaki bamuse. Bamuse. Kirabika bamukobakowadde bamwagala badde mukyamu aduyi. Ne basimbula eggaali. Omusirikale kumutta. Kino kyongedde obbalaga nti abantu bali si bazannyi battemu ebyaddala. Robbi yakaaba. Ekyo kiwedde gusirani gwe gugenze. Gwe gumanyi yamanyi bizibu byaffe byaffe. I mean, done. Ngamba kiwedde. Done, Scott. Tekiwedde Scott. Please. It was a... Basi omusirikale abadde musirikale. Those guys in the caddy are gonna go to the police? No! The police are never gonna know anything about us, alright? Poliisi tegenda kumanya kuffe kubanga abantu baka bayinza tuwawaabira oba ababadde bamanyi nti tubaddeko n'omusirikale wetwamulese be bali abamutemudde gwe bayinza ogenda ku poliisi ne beewayogerako ne beewayiriza mbu oba twase omusirikale nga bano be bamulese nedda kiwedde. I'll get you home, Robbie. Kankutwale eka Robbi mutowe. Ku lugendo luno Robbi yadde afunyeemu okulayika ni akola ki avaako embeerera kuba n'embeerera ekyo kibanga ekisiraani olumu wekiwona oba okiwonye. Naye lwakuba awali essanyu nga bwe wali omukka watabula muliro bye bizibu balimu kiro bagenda nga bavuga bagamba ekyo bakiwonye. Scott yono baba bagenda ogenda okwetegereza mukubo gye balaga nga waliyo omuti ogwagudde. Mukuti gwagudde mu kkubo. Omuti gwagudde mu kkubo. Everyone in the car thinks the storm did this. Raise your hand. Bannange mwabali mu mmotoka nga mulowooza nti kibuyaga yagusudde wanika omukono. Nze ndabanga omuti guno gwasuliddwa kagenderere. Ogenda okwetegereza ettaala eyako okuva emabega. Ladies and gentlemen,
emmotoka yiino giyita ekitambo kiikino ekitambo Can't go back, we can't go forward. tetusobola kudda mabega tusobola kgenda maaso Be right in front of the tree. waliwo akakuba akalala oyinza okuyita mu kakuba ako ekyamazima emmoloka eno tugibulako tutya kuba erabika engeri gyeri ya mu kitundu yeeno n'akwata akakuba akatono ekyo nno kabonero kanene eyasudde omuti mu kkubo alina gyakwagala ogende ovuga ogenda gyakwagala kuba tosobola kukwata kkubo lyoyagala najjako amataala kati avuga mu nzikiza asobole obulira mu nzikiza wetegereze yali kafulu n'alyoka alinnya This is awfully romantic. yesi talinamu kwemulugunya kuba ye kafulu bw'atuuka maaso eno n'ava ku kkubo n'ayingira akazikiza nga jeko amatala n'aswama eri ogenda okwetegereza yiri apadde Kill the engine. You can see our exhaust. ng'enizikiza yingini asobola okulaba ekizoosi yaffe talaba ekizoosi ono ndi kati baasi koyinisa okolindeko ogenda okwetegereza nga emmotoka yiino ekomawo kiki nti yiiyo ekomawo erabika maaso gyegobye erabise ngaera tewaliiwo gye balaze nedda kati eringa ekimanyi balina we basikatidde ono abuuza lwaki batwagala kati koyina oba oli awo tuli bajulizi twalabye nga batta omuntu batyo bawawaabira What do they want? They got Charlie. kati we bumugambye mbabadde kyali gwe baagala kati mutandise okwogera Get rid of the witnesses. anti kati balina okusanyizawo ddala abajulizi agambye nti mwagambye nti kyali gwe babadde baagala kati bamaze omugjawo fe batunoonyaako ki anti tuli bajulizi We're so lost. katonda ati tuli solost okaaba mangu gwe mwana gwe okaaba nnyo mangu sikutegeera enkaabayo yakaaba mangu See the light. I got these fluorescent tube things in here. kaakati yasooka n'afuna ekyamazima sibamanyi nawe bali Matches. They ono yajjayo maapu have no idea where you are. We have no idea where we are. tetulina kirowoozo we tuli Oh, well, look at the map. kwenisa okolawo maapu tujja kumanya we tuli That's like 3 ono ekafulu w'okusoma maapu kubanga edereevu omukukutivu gwe balina rusted tractor. And they go right to that shack where jjukira batandise okuva ku lugendo lwadde lubatwala oba ekkubo kwe babadde main road eno wali amakubo mangi engeri gyekiri ne bayita mu nsozi ate n'omuziro ogugwa abantu baba ne alternatives endala Can't feel my. so kye bayita alternative road God, I can't feel my hands. Jesus Christ. ono atandise okwetonda omanyiwo otandika okuwunyiriza akawooka okufa otandika okukowola katonda ekibi kiri bannanga omwana yalese ekizibu tokaaba nnyo mukaabamu ki omusajja omukulu kati ekimukaabya Maybe by the time I graduated, mwana be this girl. Oh man. yali yakola dda mu ye neyekolamu ekisuubizo waliwo omuwala gwe yali agala nga amaze okugraduatinga kati bagenda mwogerako batya mu kirango ba mu kiraamu Go down the hall. omuntu ava atya nga ekyamusiza bwenzi kati yasigala akyalowooza nti omukazi oli gwe yayagadde emmanju mu bbaala alabika yabattisa kati wabula yatisiza nekyale So I didn't. ebintu bizibu olumu tebivuunula nga bwe tubiraba So me. Nobody wants to be who they are, man. God, we all have shit inside of us that we wish we didn't. But we do. baabo There's nothing we can do about that. I mean, tayinza kwenenya ku kiki nti oba bali mu nsobi ku kiki kye baakoze kye batamanyi kye baakoze forgiveness. era siyinza kusaba kusonyiyibwa ku kintu kye simanyi kye nasobezza nani gwe nakisobezza The last time we saw that cat, jjukira ono alina omutwe omunene Scott Really? but I couldn't see her face so good. It's well, okay? You couldn't see your face so well. God, I hate it when people do that good instead of well. It's like when bad teachers ask you, is there any questions? It's, are there any questions? God, I fucking hate that. huh? Look, labayo I've been thinking about that note. mbadde ndowooza And Shield. And Charlie.
And why, after they killed him, are they still trying to kill us? ono agamba musooke mulowooze This is... Yeah, I know. basekyali lwaki baffe bagala tutta No, they could have. twagambye witness There, when we were sitting by the tree. namuga asooka olindeko lwaki tutuuka awantu we balina okututtira ne batatutta kubanga omuntu agoba batugoberwa dda bakola bujogoli bungi mu kkubo batuzze no batuzze eri kigendererwa ki Guy. bwe kiba nga baagala tutta Brain. In that note? About sins? Well, maybe it wasn't Charlie's sin they were after. oba oli ababadde tebagoberera kibi kya kyali bwe kiba nga bawandiise ku muluka yaffe nti ekibi kyaffe kye kino atunoonya Oh, that's right. kiyinza okuba ekituufu Blame CJ. The ever-handy Judas mbono yalina omukono gwa yuda is in a bar fat. ebiseera ebisinga mbu yavaako ebitabanko yonna gye balaga sijje I don't think so. Which, si bwe ndowooza Roberta? Me? Yeah. oyinza okuba ekibi kiri ku ggwe Was smoking your bone in the back room. Her gap-toothed old man was plotting your castration. Then why hasn't he... omusajja gwe wayagalidde omukazi ayinza okuba akunoonya kulaawa I don't know, I think it's something bigger than that. bayinza obaayo ekinene singa ekyo You're being awfully quiet over there. bonna bonna bagenda maaso beebuuza ebibuuzo bingi ku kino ekiriwo Don't worry about it, okay? Actually, bane temubyeraliikirirako CJ, don't shift the heat on me, man. When the shit... mwana saagala osifutinga hiiti kunze oh yeah, you're so innocent. namugaa saagala naawe olowooze nti oli innocent CJ, you really... we twabeeredde mu bbaala kale buli omu alowoozeza ku kintu kyekiyinza okuba nti ekimunoonyesa ono yatinkudde olutalo yalina omukono gwa yuda oli neyeyagadde omukazi w'abandi wadde yabadde mukadde babaaba babasigala bakyabaagala naye noono omukazi gwe yayagadde mu mmotoka alina omukazi gwe yabadde naye mu mmotoka era ng'omukazi oli yadde ayambadde jaketi ye we baddidde nga taliwo nga jaketi yeeriwo yabaddeko engeri ya lipstick kati naye teyeefuula innocent bwe tuba nga ffenna tuyina ebibi tulowooze ku bibi byaffe era tumanye lwaki batunoonya titwagala komerera muntu omu The squeaky voice in the back seat asked, olengera ebintu si byangu tugenda maaso if I told you, it'd just be one more. oli afulumye kubanga naye bamuhitinze very hard kati ogenda okuwulira jjukira addusadde eri ate bamuwulira akaaba wae maama kiki There's something dead under there. waliwo ekintu ekifaawo No, man, it can't be. He's miles behind. Is he? kikino Driving around lost for an hour. There's only one way to find out. kiki ekiri omukweni engeri eri emu ey'okuzuula Not a huge fan of finding out, by the way. yamugamba nze ndi huge fan ku bintu ebizuulwa okuzuula a huge fan for finding out kane bajja balabe kiki ekiri mu kirina eriiso It's an animal. nsolo mulimu ensolo nte Frozen cow. owete nte yekanga It's a cowsicle. nte yekanga obwedda How much do you think that thing weighs? olowooza kinteko kizitowa kiro mmeka A lot, why? kizitowa nyingiko lwaki okibuuziza kweni mukiwadule kiki nti mukiwadule yabagamba kiwadule Man, mwana you told me this afternoon while I was watching Hitler's Henchmen that I'd be doing this. abantu ababalabyeko mu ttuntu You got any more for me? Come on. ebintu bikyuka walula gwe ekintu kwe kugiwalula This is genius. engeri gyebeera nti ebeera nte okwanibadde ngaokuvunda engeri gyeba mu barafu Into her. ebeera stiff Frozen. kwegamba ebadde eri frozen ne bagiwalula giwalula empola olubuto luno oyinza ogibalula omwenda kati bagiwalula ne bagireeta mu kkubo essaawa oba oli awo etuuse tubeeko kye tukola ono aleese pulaani baleeta ente No, so bagitadde mu kkubo oba yafudde ki naye nte zisobola okuba zafudde bunnyogovu kati jjukira mu kkubo muno obadda mulimu obuswaswaswa oba omuzira sebo gumanya okwekolamu obuswaswaswa kati ono bakwata ente ne bagiteeka mu kkubo ne bajja bagiteekako omuzira mungi suppose the guys in the caddy could have known that, huh? No. tugenda maaso What if they catch us? I'm gonna sing like a canary. we bana abakwatira muno agenda kuyimba nga canadian I made love with Miss Collar. he The English teacher? Yeah, freshman year. kati bamanyi nti ono
jesayo akola kyalimba nnyo alina stories zanjawulo ku nkovu yeeyo kati atandise n'obbalimba nga bwe yagwako mukwano mbu n'omusomesa w'oluzungu the English teacher ebigambo bye mukwano gwe baba bamumanyi oba ne mukwano gwe naye ng'omumanyi aleeta emboozi naye watuuka walabanga eboye ng'agyongeramu obulimba agispicinga ate n'abawo ebyewuunyo kati ssebo omwana w'essomero ayagala omusomesa n'agamba nti mwana gwe oli muntu mukulu bulijjo oyo omwana naye ssebo omugirako enkofiira The only way I can figure to make her stop crying is by kissing her. kati ssebo yabanyumiza butya bwe kyajja And on her living room floor. kati omusomesa ono ssebo buli weyajjanga naye yali yamulaga dda mubamu n'abasomesa nga yagwa omuyizi mulimu abasomesa n'agwa omuyizi nga omuyizi mulalu nembamu ekisomesa nekimwagala lwadda lulye nga kwe gasibbi naye nga kimwagala olw'eddalu kati ono ye bwe yamulaba yakaaba ng'amanyi oba leero aleese ebibonerezo ki kati sewali kyakkola okugjako munywegera kwe tuge tufuna abagwagwa ne bagikoleeza balina obeesammulako leero banoonya engeri gye bayinza okwekani babakola ki babejjako kati ne bavuga kati bo bajja balamba ndowooza obulaba oba bonna buswa bwa muzira naye tomanya oluusi mubeeramu ekigulumu ng'omuzira gwagudde okwo ne gufoominga ekyo kati ne bapaakinga wali kwe kutandika okuvuumya RPM n'erinnya olwo batandise okukola omukka gw'omwekizosi akamoloka kakaddemuuku kakadde akamoloka kanu kakadde kali bavuumya Murderous pig bastards. bagenda maaso bakola effujjo njagala olabe ne bongeramu okulinnya ne balinnya mu ngeri y'okusiikuula fitina basiikuula fitina bali mu kusiikuula fitina ogenda okwetegereza mu driving mirror ng'amataala gajja amataala gaago ne bamanya nti babazudde saawa kati yakubakumya wetegereze firimu egenda maaso tunulira ali munda kasegereeti wabula endabirwamu nkwafu kamera era osobola kulaba tugende nkweni tulinde katono mulimu abantu babiri waliwo ali ku saidi eno avuga yowakasigala n'agitandika moroka mbaaya modo ya zamani n'ekirimaanyi modo ya zamani n'ekirimaanyi tugende kati si kati not yet kati agenda okatandika kasikatidde musituke mufulume musindike moroka omusajja asembedde obadde bamusoomooza emoroka eraalidde kaakano kalaalidde ka front wheel wetegereze kaakati gukoledde n'akasabula jjiya kaako kayini omusajja n'amugoba jjukira bamutegekedde ente baagala mutomeza nte naye ono anakkiriza omutuusaayo ku nte omusajja alinga atakkirize yamukonamu abadde avudde ku bbala oli n'akuula ono n'amulemerako ono ajja asala obuswa baabano ajja ono yajja abutomere butomezi kwamanya eyiye ennene abaayi kafunvu ki mwe twatadde ono takyajjukira kafunvu ky'omuli ente takyamanyi keeko okakasa keeko yakasalira wano onajja n'agigwamu newaba nyiri kikoze
bagikubye neva ku kkubo asiraanidde bwansi eri. Game over, sons of bitches. Kono game over, son of a bitches. Come on, Robbie, let's go! Kaakati mwangu tugende. Firimu egenda maaso. Tunuulira Black Cadillac nga bakwata gaali nga beeyongerayo. Bakalifujjo. I told you, Robbie. I'm gonna get you home. Nagambe Rodby ngenda kutuuseeko awo wakana. Nagaye nkutwalako wakana. What? Kiki? I saw that girl in the back. Mu mmoloka mubaddemu omukazi. Yeah, there was. Kituufu mubaddemu. Noono naye yalabye omutwe nga gwa mukazi. She was just going along for the ride, I bet. Mubaddemu omukazi. No, she's dead. With the rest of them. A girl. Afudde nabo. Talk about sin. What's sin? Oba kyekibi kye boogerako eky'omukazi. Okay. Kibi kinaawe. Well, just like the rest of them. Ogira akabaka nnyo omwana. N'obadde omusajja. Vum bintu by'okwekabya ebyo oyungula. This thing is confusing. Mwana mpulira olunaku lwongedde okunkonfuzingira ddala. Omusirikale ekyale baamukubye essasi. Kati emmoloka yiri bagikosezza akabenyo mubaddemu omukazi. Kati ogenda okweregereza emmoloka baagitadde mu bireesingo temperature n'erinnya. Buno obumoloka obukadde obumanyi kakyamu kasirinda edi ekyamusse ne katandika okufuuwa gaasi. Kaovayitinze. Kati yamugayimirira. Tebalina kyakkola. Tebalina kyakkola nga basooka bayimirira. Kaakati n'okutomera wali yakubye gundi. Etonnya. Eno radiator. Etonnya. Erabika mu kutomera kuli yatomedde yakubye ekiyinja. Radio snow. Jukira buli radiator bw'eritonnya bw'otyo oba mu buzibu naddala bw'olwawo gizuula radiator buli weetonnya. Genius. Phoenix from the ashes. Kati ono mbw alina akakodyo. Radiator n'agiyiwako omuzira. You lad? Have earned shotgun status. Kati mbuno ne kyakoze we kiba kikoze kya buzira. Munange emmoloka yo nayo se buno okutuula mu maaso. Ng'oli ne bakyalibo kwegamba ate oba wankizo nnyo. Mu bantu abamu naye abantu abamu wabanga yatudde emabega bamuvuga ate abamukungu. Kati n'amuwa omukisa bulijjo bamutuuza mabega kuba ye mwana ku bo. Kati emmoloka firimu egenda maaso. Eno gye yagudde, in fact yagudde, yayingise bwiringisi. Wabula nayo yanyooseemu. Ulira. Emmotoka ekoledde. Emmotoka ekoledde. Emmotoka gye yagudde eri wansi etokose evaayo. Yingini neddamu. Yingini neddamu. Yingini ezzeemu. Yingini ezzeemu okukyamuka. Yimirira nkooye. We gotta pull over. Tulina yimirira. All right, I know what you can do. Manyi by'osobola okukola. Going home. Ne tugenda ka gasiya mukooye. You're blocked. I am not. Katuna tujja kuba broka kwe nkimanyi. Stop dying. Yimirira emmotoka. Is that where you're going with this line of thinking about That's exactly where. Emmotoka. Pull over. Stop Yimirira. telling me what to do. Mulekera kumbula ekyokukola. Not anymore. Maybe you'd like to do something about it, huh? Gundi simuyinza kumanyirira ate emmotoka ngambye ŋŋaanye. Emmotoka ogenda gy'onuuna. Fucking ass. Tetuganye emmotoka yo n'eryo essuubi ery'okutuzeeko eno gye tuli wala Kick your foot. okuva eka luli ekyo tugamba yagamba tajja genda kubeba mugamba yimirira oba si ekyo ggwe yino erandisa okusikondoka tusiranye wulira okusirana. My car, man! I know what she can do! Emmotoka yange manyi ekyokukola otwegerezaako Loser, old man, and you're ddala eri naawe
musiru wone kyobona bera namwe wamwe yatenya na kukubanze. Oh man, mind your... Roda mukwogera ku tata wange nogo ogumotoka ko gukadolozo ina nyogo mukawe gwo. Stop it! Tomanyira nkubalula ba mukwano. Kino kyebayita friendship. Kati batamanyi kulwana. Yagwa mu ya muganda we. Asajja katu. Kaza kubayimiriza. Muganda wako yakayola. Mpaka muli. Omuntu bwavaako wala abatakyama oba akuba mutowe. Sijje wagira Katonda atusikoti okolaki. Omwana gwo kuba muto si myaka gyo. Amubaludde entomi. Fuck you, Scott! Weriko Scott. Really, fuck you! Kasiya. Abantu munyinga ne kontro kikulu. You're right, man. Shit don't change. Namugamba oli mutuufu mwana sitaani talokoka. Twali tumanyi waterera naye toliterera. Amugaye sitaani talokoka. Kakati bamugambe kyali bamugaa kibadde kituufu. Emmoloka bwekyamuka n'otayimirire sobola okuba bulooka. Kubanga omuliro omungi gwokya gasiketi eyinza okubalula cylinder head. Omuliro bwe gusuka ayinza n'okubalula bulooka. Come on, man. I said I'm sorry. Mwana nsonyiwa. You say something? Baako kyogamba. Something. Don't talk to me. Temwogera nange Gasiya. From now on, you want to say something, you say it to CJ. Okuba naye oyagala okwogera kyonna kyagala okwogera kigambe sijje. Kati emmoloka nno yiino bagitwala kuki? Basindika nsindike. Kaano baba bakyasindika. Ogenda okwetegereza. Waliwo erudde oba kigalagi. Bagudde ku kigalagi. Kwe kugireeta mpaka wali. Wetegereze. So I want to know. How I got the scar. This isn't exactly the time. Did I or didn't I make it clear, Scott? You don't exist. Now, how did you get the scar? How I got the scar? Well, there's this Bengalese tiger that escaped from the zoo. Shut up, man. Tell me the truth. We're not talking about this, okay? Oh, and who are you now? The conversation czar? Shut up because you tell me to? I always do what you tell me to, Scott. Robbie, shut up. Robbie, get in the back seat. Robbie, just disappear in the brilliance of my all-state big brotherness and just stop being. Fuck! Now we're really fucked. What? I'm out of Pez. I need sugar. Pronto. Got any money? It's in my jacket there. Ya tukyagenda maaso. Kaakati bannaffe ku galagi we bali. Galagi. Kwe kuteekamu ekinusu. Ayagala kufuna kyakunywa. Waliwo automatic vending machine. Aleete gyekyanze. Automatic vending machine yekyanze. Mpulidde bubi. Omanye ebyono byampaka bwegaana ebyeddembe ayagala gibba bubbi. Bwegaana ebyeddembe ogenda okwetegereza mu ndabirwamu. Ekimoroka. Banange bano baawulira kikuba. Ogenda owulira ekikuba. Ono baamusenyedda. Bagenda okujja awabadde sijje. Awabadde sijje. Emmotoka yiri. Ono taleka bwakulya. Olaba lwera abulese. Ne batandika eggaali. Oba eteredde. Balabika bagizibikidde. Radiator. Kati tujja bagoba. Bamututte. Bakutewa.
kati abanoonya yiri emmotoka yiri emmanga eri mu sino dance kati bamutadde ku bonnet bamuuba bamujjeno bamuzeeri bamutadde ku bonnet bamuuba tugende bagenda kukola ki kye bayinza okolotaasa munnaabwe kwe kugireeta nawe baagala kwegatta amazina ga nkima firimu egenda maaso weetegereze n'alyoka agoba bali yabagoba emmoloka n'agikako emisinde gyetatera kudduka n'alinnya 9 n'ekyamuka buto ekyamusa buto emmoloka ekyamusa buto n'akalinnya bulinnya egenda baluka jukira emmoloka era bweba ekyamusa ogikako emisinde nga tegenda 10 yingini ekulabula ogusemba kati ekutta omuliro awo begenze beyond repair awo tebabyakanika kakutta omuliro bakutte wababali kekutte kayingini kayingini kekutte agimaliriza mpaka ayina empaka wabula kati waya zimuvuddeko eyo kirabika eweesigadde balinza batya okutaasa munnaabwe katonda wange yesu kristo ebintu ebimu si byangu sijje alabika agenza awanda musaayi omusaayi guno gutonya gulaga guvaawa kono ndi katulabe bamuse yesu kristo bamuse kumbe waliwo akagabi ke basaze omutwe basekaddiya basekaddiya ate amanyi basse mukwano gwe tugende nga beeyongera maaso aliwa okutambula kulaba okudda kunyumya banoonya mukwano gwabwe ogenda okwetegereza naye bano abasajja tebaliimu olulogologo bano kigendererwa ki kino ogenda okwetegereza bane muve wano nedda tetuvaano nga tukulese vayo weerage kikyolinda ne batandika okwekangabiriza bekangabiriza okwekangabiriza abasajja ne bajja bavaayo mu mmotoka ogenda okwetegereza avaayo afande soka olindeko ne wavaayo n'omulala essaawa eyakibooka entuufu yeeno essaawa eyakibooka entuufu yiino omukulu agamba ki musinkane muganda wange Luther laba kyokoze CJ oyagala kumanya lwaki kakati Charlie tomba Miracle Luther huh? Tonight I went looking for my wife, and I find her at the roadhouse.
n'agamba nazze nnoonya mukazi oyo ne musanga ku roadhouse. But it wasn't another man, it was a boy. Abakazi beenda nadde manyi ayenze ku musajja kumbe mulenzi. Bavubuka mwe mutumanyidde nnyo kuba mubi bato muyina amaanyi. Ogenda okwetegereza omukazi gwe yabadde naye. Kumbe yali mukazi wa sheriff. Charlie, I have something to say. No, you don't. Kyali nina ebyokugamba bimire. So I find my little Queenie putting on her pretty little panties in the back of a Saab. Yabadde mabega wa sedani mukazi we. So before I kill somebody, Nga sinatta muntu I gotta make sure. nina okukakasa Which one of you nti kummwe took my wife ani yatutte mukazi wange. from me? Kuba singa nabadde wakutta singa nasedda naye nadde njagala nzite gwe nzitanga ye mutuufu eyankoze ekikolobero ani yankutte mu bbwa kuba kino sikwata mu liiso. And Robbie, Robbie, when I smelled my wife on your brother's jacket, we nawunyiriza olusu lwa mukazi wange ku jaketi ya muganda wo. Bano balowooza bayambye muntu kumbe baali batwala ebizibu ebibanoonya. I just got no Mr. Cream Jeans here alone. Huh? Thought I'd done it too. But then Zipper Face, he goes and puts on Sawa ya kusasula. damn time. Ono mwami omanyi talekerawo kwogera nnyo. It's a little ice fishing. Yeefuula nnyo ow'omutawaana naye kati ali ku kamba. Sells a couple of Minnesota dickless perch. Kyebayita emiwunyo. You know what I'm saying? Mutegeera kye ŋŋamba? You know what I'm saying? Omanyi kye ŋŋamba? Jesus, son. Mutabani, nze ndi myaka gya kitaawo. Toyinza kunkola kikolwa bwe kityo n'olwo. Take my wife Otwale mukazi wange. from me? Ondivule bw'otyo. Tubeera bize n'empewo etufuba tuli ku mirimu tukola tukuma butebenkevu bwa ggwanga. Oli eno mutulivula ondivula wankute mu bbwa. Kati owulire obedde omutaana gujja nga tomanyi lwaki gukunoonya. Bane ekyalerekeraawo. Kati omuntu yayenzeemu omulundi gumu nade sinaana kwenda kumbi nade n'atera n'esaayenze. In a car. Gwe genda mu mmotoka. You're gonna kick the shit out of me again? Kati era ogenda kuddamu nkuba obufulumya. Maybe. Oba oli awo. Get back in the... Genda mu mmotoka munda kalaba obwenzi katunula. Tunuulira. Obulamu bwe buba bugenda. Tokkiriza bulamu kugenda nga tolina gw'oyodde. Omwana n'akwata akute gwe. Enkuba emiwu. N'asumulula sijje. Omusirikale. Wulira kibooko. Duka. Baduka. Eyo. Omusajja akukuba ate ng'asoose kutwalira mukazi. Kinkubye emimwa. Ne mukazi wange kyamubbye. Takyalengera bulungi alaba kamunguluzo omwana n'akweka ekyambe. Akwese ekiso. I should have done this on our honeymoon. Kino nali nakikola da. Twala eri ow'amalaaya. Ke kankubya. Naye kakazi gwe. Kati mpitaako. Bano badduka. Sijje bamufunye. Baabano. Bwenzi we walese ebizibu. Omusirikale ali off duty. Toyinza kunjagalira mukazi n'okuba emimwa. Kati olwo ŋŋamba nti yankubye n'omukazi yamutwala. Bano badduka. Baabano bagenda. Emmoroka yasiraanye. Abasajja baabano bazze. Eyaabwe eringa entaamu ngaki. Gulina obusungu. Ogusajja bagukutte mu liiso obusungu gubuli bubi. Abaana badduka. Kiri bubi. Kamba tomere butomezi. Sifaya ni yagadde omukazi mwena batomera lumu. Ne baawukana. Oli akutte eri. Lengera. Wanjagalidde omukazi. Okubye n'emimwa. Yakutomera oyabyamye ebibuno dduke. Yamutomera. N'amuwalabanya. Ono awulidde we yeekwata. Esajja.
nywera nkutomeze Gasiya ayagala mugunda kumuti mumenye kuba katosobola kunkola kintu ekyo ogende bugenzi otyo nakyo ne bajja banne ne bamugjawo mugende muveeyo baas. The moment of truth. The moment of truth. Filimu yino. Thus endeth the streak. Kakati. Laba filimu. Laba ekitalo. Omukazi naye assaayo. Laba laavu. Oli teriyo linyambo sebasa. Omukazi yesaayo oli nga taagala kulumya mukazi. Erinnya liririmu lyandibassa ate lituumibwa bakyala. Yaweta awugula aleme kutemula mukyala. Agenze. Teriyo mwami mbunze sebasa. Ayi. Yapoyera wali omuteru teguwoneka ne bawonye sajja. Ya Rasulillah. Kale no obudde okubanga obusaasaana ono yakwata ku munne banonye engeri gye bakwate kuba okuva wano. Jukira bamugunze ku muti okugulu ne kukyuka. Ekirere kibadde kyangu. Abakazi kituufu era babalwanirira, si kivu okulwanira omukazi bw'abanga si wambalabe. Mukazi balimu ebika bye balwanira. Beere erizungulukuka nga mukeeka tolina lukusa kulwanira. Labayo egumba baalimenye. Labe yaleese obuzibu. Ate omusajja tolina kaaba nnyo ng'omukazi akulaba. Wano obeerera omuzira. Omusaayi nno mungi ssebo. Ajja kwetaaga obujjanjabi obw'amangu ddala. Yamanya banne waakubatawaanya ate olugendo lukyali luwanvu. 8th grade. Just wrestling around. Huh? I was, losing. To Runty Crockett James. Man, I got so mad. I just started swinging. I think it was your mom's gardening hoe. It happened so fast. I just swung in his face. The gash was all deep. Hospital deep. The blood just kept coming. I couldn't even see. All over Dad's lawn. This perfect Japanese grass. Kind of like that part. Yeah, me too. I told everybody it was an accident. We were riding our bikes. But it wasn't an accident. Oh, no. No, it wasn't. That's who I am, Robbie. No one's anyone forever, man.
Come on, guys. Let's go home. Oh, hello, Minnesota. Good night, Wisconsin. Kale n'okuvaawo y'omukyala bagenze naye bazzeka Minnesota wabula nga byonna kituweesa omulimu. Tewali muntu abeera mutuufu lubeerera wabula ali kyandibadde kyamakulu nnyo omuntu okuyigira mu nsobi. Yava ewaka nga talina mukyala, abawala bonna be yeegomba nga akyali mu 8th grade. Olwaleero asazeewo alabe ng'azuula omukwano ogwa ddala byabadde ayita ebyokuzannya. Oluusi omuntu gw'olaba nga atalina makulu yabeera alimu omulamwa. Twetula Black Cadillac bwetubera bise akuume.